Je suis un peu plus de temps.
Start a big program called Tiamaka for Mulongo Babi de Sara, Kebanya Gange. Tuli wano masaka kuluna kuluwa lero nga na wala vye TV na wali wano wichiko susheko nga nge wichansu kako nga nge sumanisha kula tuja kwa niliza magesi bonda tuja kwa niliza uyambi bonda tuja kwa niliza chona uli omusho sobo nje okulaba enji na dokta wetuku mideko na tugamba nti omwana alina okuddamu n'akeberebwa buto ebifaananyi bye boogeddeko sente zirina okutandikirwako omulwadde asooseewo wadde obulwadde bututta ebbanga n'ebirala naye ate ebyo byogera kakiri tujja kumanya nti bajja kusala kino ne kino olube tulukwate era ndondibabuulira nti kino naye omwana ono nze mbadde okulowooza okwange mbadde sabangezire ku dokita byangambye ku ssimu kitumuze mulago bawandike ebifaananyi mutwale mu Kampala Imaging Center babikube naye nga byonna byetaagisa ssente ng'omwami bw'ayogedde tewali mulago kyaki kyabwerere saba maama abasiibuleko ebya taata byetubiwulidde omwana myezi agambye munaana naye mungoye tomulaba wabula olaba nyama eno n'okuzitowa zitowa gamba bingi maama siibula kubawuliriza nange mwena abali wano n'abaana basaba munyambe nyambe nyambe kuba sirina zanyuwate ono ye mwana kwenina yekakuusi simanya bandiddamu nezaala obulala obulalasimanyi basaba munyambe kaye matika gakungula